Entiisa ebuutikidde abatuuze b'e Namawojjolo nga kino kisangibwa mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono. Maama abadde agenze okusaba bw'akomyewo n'asanga ng'omwana we agudde mu kinnya kya mulirwana we ekya ffuuti nga munaana n'afiirawo. Maama akiguddeko ye Retika Namugenyi nga mutabani we afudde mutabani we afudde ye Brighton Isika abadde atemera mu gy'obukulu ebiri gyokka ng'ono yamulese awaka n'agenda okusaba nga we tutuukidde mu kitundu kino ng'abantu bakuŋŋaanye ng'abatuuze bakuŋŋaanye wakati mu nnaku oluvannyuma oluvannyuma lw'okuwulira okufa kw'omwana ono oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'okufa kw'omwana ono. Maama Retika Namugenyi wamu ne kitaawe w'omugenzi Brian Mutoni Bategeezezza nga bwe babadde bagenze okusaba wabula babadde bakyali eyo ne bafuna amawulire nti omwana waabwe agudde mu kidiba. Tumanyi waagudde. Obadde ofumba? Obadde ofumba? Sibaddeyo. Kati ani akugambye? Sina kyengenda kugamba. Abatuuze bategeezezza nti baali baalabula dda Rebecca azibe ekinnya kino wabula ne yeefuula nampulira zzibi. Mugambako yabaleetera poliisi ey'e Mukono n'ebayoola. Balaajanidde gavumenti okubayamba ku kinnya kino kuba kati kifuuse kattiro. Twalwanyisa embeera eno gy'olaba etuuse wano ne tugenda ku poliisi embalala osi n'ayanguwa n'ajja wano ne osi sayidi nga tulwanyisa embeera eno ne bagamba omukyala oyo azibe ekinnya omukyala n'alinnya n'agenda ku poliisi ey'emukono poliisi ey'emukono teyawa kitiibwa poliisi y'embalala Yo poliisi y'e Mukono n'etukwata nze suspect ne chairman Lwanga ne Medi Nsereko ne batusiba. Erinnya okumakya naye nga ekyo ekinnya twatandika okulebuka nakyo mu mwezi gwa kusatu ekyo ekinnya tujja okukiziba poliisi ng'etuyigga ekyo owulira nga tekirina kutuusa buzibu fe abaziba ekinnya kireme kutta baana ate ffe banywi b'enjaga. Leero tuli mu mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo naye mu kyalo kyaffe kino ekyenamawojjolo Tufunye ekyekango ku makya kuno ng'omwana agudde mu kinnya eky'amazzi. Ekinnya ekyo omukyala yali asimye ekinnya kya ttooyi, abatuuze ne bajja ne baleeta okwemulugunya kwabwe ne nzija ne ŋŋamba omukyala azibe ekinnya ne tumuwa wiiki emu omukyala n'agaana okumala n'agaana okuziba ekinnya ne tugenda ku poliisi poliisi osiba embala n'amuwa ennaku bbiri n'amugamba ekyuma ekinnya kya bulabe kiziike Omukyala yakkiriza okuziika ekinnya naye teyakiziika. Ne wayitawo wiikisi bbiri abatuuze ne bajja ne beekandagga ne baziba ekinnya ekyo. Ekinnya ekyo kyatuleetera ebizibu. Abantu basatu nze, nze Nsereko ne Maama Peace ne batutwala e Mukono. Ku nkomerero ne tusasula omukyala ekinnya ekyakola ki ne tuvaayo nga tukkiriziganyizza omukyala azibe ekinnya. Olwaleero omukyala azzizza omusango, omwana afiiridde mu kinnya era nsaba omukyala amateeka gamukwateko kubanga yayolesa obunyoomi. Abiri ana mu nnya. Alina mutwalira kuno eh? Mama omwana ogenda kusigala. Tata yagenda.